Gavumenti efunvu bido kubake nchuka chuka ze kola monsasura yebi sale mu masomero gobwa nanyini na katiruana na kujawe nsimbi ezobu zimbi obachite development fee ezisa suri lwaba izibo na masomero gobwa nanyini wabula chino ekibiina ekitababa nanyini masomero chigamba sicha kukanya na cho. Kubanga sete wabadewa zijia kubanga masomero kwa wakana koku bitongo lebilala sete zifa wantua mumu mazadi ngojeko agafuna uguyambi nga aga governmenti ngojeko agafuna donations. Nega tago matona nyo, daga sigadana, daga wana njini, sente, tuzijambazande. Kakati baba imiliza, chitegeza, o imilize kula kula na ya masomero. Oro mutindo, mugenda kuseleba. Tugenda kubata, tuchavuganya, kumutindo kwezio na mubienje giliza. Saba wandisi wechibina chinapeya Alex Seru, asose kunyonyole nsimbizi na ingeri jezi jamu, okutandika okusasulibwa abayizi. Ze sente, eziko ze sewa, okula kula nye somero. Oba abamumba zite zobuzimbi sente ezo njya ko chocolate kisubira ziba no wetafu libo luchiko lwa bazadde bafeje tuta AGM we rutula mu luchiko lwa bazadde ba PTA ne bagamba twagala kuzimba ekizimbe kyaffe aba main hall ngeno oba tugenda kule taka eri tuliranye ngesubiro abazadde ne bagawa ifashe tuongeza fees n'okwa zina development fees ne komo eh katukwate sente ezo tuwelenga tuongelako, tuwelenga sentezo, tuzi sondila, ngama kanisa, wama kerezia, nekwa kasonda yu kusente, ngojiweke chimwe chekumi, nezo kasonda, nezo kuzimbe kanisa, wama kerezia. Kakati na chino mechiba, kakati ya sume yu, niko tisa sentezo, okuzimba webi zimbe, oba okudabilize webi zimbe, oba okugazia esomero. So, chichi gwe mgasu kwa development fee. Wano Alex wategereza nti government inewe na jawe nteka teka ensimbi zino, chandi waliriza abama somero, okuziteka mu bisale munda. Zitadewe bizimbi, wabazi gazi ize somero, wabazi zitadewe because of sewa. Zizidayo, nisasule ili jetuajia, ezikoze bintu bino. Kakati, yo ministry, wewe ulirange chikamba development fee, chijimenya. Tamasumiru, elastiru amala katasawa development fee. Gazi kwa na gazi teka mu fees muli munda. Ntiba tukokola unit cost ya buli kintu kibafulumiza ko sente ne development yebako kuba musubira sino kusigala nji gaino okugula ebikozesebwa gaino okuzimba ebizimba ebipya gaino okazuwa so the sente ezo so kati ekizibu kya ministry okudira nti no development fee yo nga kitwalanga school fees endala nze ntuzo ngojeka abantu abatone nnyo abayinza okuba nga bikozesa bubi naddala mu masomero ga government be bakikozesa bubi. Kwa kama mkwa kama nga tika China kula akula tika China chi. Ga konzibira au. Wanawasabide government okuba kente kateke yenja ulo. Eyo kuyamba kaba masomero mweba yenzo kufunira ensimbi. Ezitali iko magoba. Yani kwa zibi ntubibili. Wenda onida teka la chintu cha development kuba au. Eti soka. Kutute ila uo. O mutemu wa kwe ensimbi. Muzi banki yenja ulo. Betusobla ukwe uola. Mungkwala jituita Islamic banking. Ngatukuli magoba, nituwa angatuso ulo kudila, nitugene nituwe ula yo sente, nituja, nitukula kula nye, nituza zayo, nilizili kwa magoba, gandunganga wa subuzi. Chitengeza, au, tedi ingiri, jitusola kudila, kugama jitusola za jitwa. Tu, sengete kwa hili revolving fund, jitusola ugena na tunaka access, nusumwezi zayo. Kitegeza kitu yamba. Ona agamba watali kya masomero golekedde okugwa kudimwa olwa mabanja agabali mu bulago. Nti bwe government teri kusasula development fee. Ndaba buli popubiri. Emaze tugerekera fees. Ate mero gereka fees. Tutegedde abamu sente bazi jewe zizimbi ebizimbi abamu be wola malondi nga mayitirivu abala cost of expansion izibu sente zizo bagerese nga tesuwa kuvaako sente zikulakulanya. Kitegeza amasomero manji nyo kagenda kugwa. Amasomero mangi nnyo kagenda kuba n'ebizimbe ebigwa ne tukyasobola kutuuka ganda mutindo naye nga obusente buli obwo busasulwa okutonda tuno bwe bagerese ne tukyasobola kuvaako sente zidabiriza. Shafik Alfadi, Delta TV Amasukulumu. Tekuwadde wadde omunoga choko, tekuwadde wadde akatebe, wadde omusumali okutereza akatebe.